JSAWO Jeff the Junior School. Abazadde abalungi abantu ba Katonda mbalamusaako mu linnya eddungi erya Mukama waffe Yesu. Amanya n'eddoboozi omusumba John Mark Uganda nga nsomba ekkanisa eyitibwa Kasawo Prayer House Church. Olunaku lwaleero nga njagala okubeerako obubaka bw'entambuza era nga nsaba buli muntu yenna abwesiiringa busheyalinge n'omuntu omulala busobole okumutuukako. Omulokole ali eyo n'atali mulokole ng'olina omwana gw'oyagala okubeera nga osomesa okumujja ku levo gy'alikadde ku levo endala. Nzize n'essomero lyaffe erya Kasawo Jephthah Junior School nga tusangibwa Mukono District mu tawuni eyitibwa Kasawo, nga tuyina ekisulo ate tuyina n'abadisikola. Emisale mitono nnyo naye kiffe ki kye twetaaga? Kye twetaaga kwe kubeera nga tuleyizinga omulembe ogugenda okuyamba eggwanga, ogugenda okuyamba ensi. Tusomesa abaana okubeera nga bafuuka abakulembeze. Tusomesa abaana okubeera nga bafuuka ekintu eky'omugaso okuva ku levo gye bali ate batuuke ku levo endala. Abaana be tusomesa tetubasomesa kusoma kwokka, tubasomesa ebintu eby'enjawulo. Tuli bantu abayimiridde ku kya Katonda. Omwana agenda okuva mu ssomero mu butuufu nga alina ekibusitingiddwa mu ye nga tasobola kwonooneka mu nsi, era agenda okuva mu ssomero ng'amanyi ki ky'ateekeddwa okukola mu Uganda oba mu nsi. Nga kyensaba abazadde abalungi muleete abaana ku Kasawo Jephthah Junior School. Ennamba z'essimu weeziri waggulu awo z'osobola okukubirako ate obeere ng'oyambibwa. Era sijja kulema kwaniriza abantu mwenna mujje tusabe. Sunday services weeziri. Abaana bano babeerawo, abaana bano babeera okubeera nga tubayamba spiritual limbs zaabwe okubeera nga ziri covered with the presence of God. Mwenna tubaagala, mwenna tubasabira, mwenna tubalowoozaako. Naye mu byonna Mukama agenda bankolera obulungi obutagambika, akole ebikulu n'ebyamaanyi, abagabirire, abatemera amakubo batali makubo. Buli ebibadde byekisse mu makubo gammwe biveewo. Buli ebibadde bikutte emikisa gyammwe bijjite, wabula ekitiibwa kya Katonda n'okubeerawo kwa Mukama kubuukire abaana bammwe, kubuukire emirimu gyammwe, kubuukire famire zammwe, ate era abeereko levo kwabajja, abeereko levo kwabatwala. Amanya n'eddoboozi omusumba John Mark Uganda, mbaagala nnyo, musigaleko. See me when I see you. Shalom. Come along.